Wano wonna mundaba ndi mu kudduka basajja bakaka, ndi mu kibira. Ansindikidde Ssekasamba, Osopiyo n'omulala omweru bamuyita Mukwasa, erinnya lye ettuufu sirimanyi. Ansindikidde squad y'abantu 5 bajje banzitire Kalangala gye yanteeka, naye nze ndi wendi. Mwena buli gwe mpadde ka vidiyo kano annyamba akasharinge, mwennyamba akasharinge. Balina omukutu gwe bayita Pana Patriotic TV kwe batuyise okututimbako nga tukola ebintu, olumala okubibakolera ng'ate batwefuulira. Kati banneefuulidde, banzijjako ssente zange, bankwata nva ku airport ne banzijjako ssente zange, zinfudde okukola kyonna kyonna kye baagala okukola, ate oluvannyuma bampe ssente zange bazinzirize. Kati ate oluvannyuma banneefuulidde, nziruse, nadduse kiro okwo, okuva ekiro sinnaba kwebaka, ndi mu kibira mwengomokera, naye omuzira kisampadde eryato, anyambye n'anvugako ku lyato, ngenda kusomoka e Nakiwogo. Naye nga kyonna kyonna kaka Ssekasamba ne Osi Okello Robert.